bavubuka b'ennaku zino munnaye, buli omu mufti, buli omu atuwa fatwa, kasita afunayo. Kala rasul, kala Allahu ta'ala, aya zeeza biri ne hadithi zeeza nga atandika aya muze ebibuuzo haramu, omulala halal, omulala wa aftu au fa aftu bi ghairi ilm, bagenda kwanukula abantu nga tebalina ilmu. Kyoboola bati muno mugwanga tusigazza abamanyi batono, oyinza obbabala tebabala na kumi abamanyikiddwa, abasinga obungi bakhutaba ife zeni khatib lastu bialim, mba newayiriza nnyo. Kati buli bolaba ngali muntu luba lyange fe tuba bakhutaba dai mbakoola bukozi kwejjukanya, era khatibu mzi oli waddembe okugamba nti ewaayo hadisi la bas kubanga zani twaliba lilmu. Naye kati avubuka abasinga obungi betadde mu bifo byabamanyi fa aftu bighairi ilmu, nomu omuzindaalo natandika okutabula ebintu